Abaana abalenzi bakwatidde nnyaabwe ejjambiya bamutemeteme nga bamulanga okubalemesa okuzimba essabo mu makaage. Bino bibadde ku kyalo Busaale mu ggombolola ye Kayunga mu disitulikiti ye Kayunga. Omukadde Margaret na mwana ow'emyaka 68 era nga ye nnamwandu wa Clement Wepokolo eyafa mu 2006 nga yamuzaalamu abaana 10 yawonye okuttibwa. Abaana be yeezaalira nga bakulemberwa mutabani we omukulu Masaba Richard olw’okubagaana okuzimba essabo mu maka. Mbuuza sirina buyinza bwadoaaaaaata bwe yafanaalekawo maama nga yenna mwandu gwalese mu makaage amakulu. Naye abaana b'abakulu bamufuukidde ekizibu nga bajja awaka okumugobaganya bamugamba talina buyinza waka era bo baagala okuzimba essabo ate maama kyatakkiriza genya nakyo. Wabaddewo olutalo ng'abamu ku baana bataasanyaabwe ate abalala nga bamaliridde okumutemaatema era ng'engoye ziyuliseyulise ne zisigala biwero. Maama ng'amaziga gamuyitamu agambye nti kikafuuwe okuzimba essabo mu luggya lwe kubanga yalokoka n'akkiriza Yesu. Agala bintu byabwe bye bakolera wano. Sibyetaaga mu bulamu bwange. Nalokoka. Masaba ne Henry Mungoma abawagira eky'okuzimba essabo bagamba nti baagala kusamirira Lubaale era nti kitaabwe Wepokolo we yafiira yaleka enteekateeka azitandiseeko. Nyumba yaffe tuzimba tudaabiriza nga batandika okukadenyiniwo nga maze. Fred Wanditi omu ku baana abalina ennyaabwe na mwana atulaze enkwagulo mu bulago z'afunye olw'olutalo olubaddewo nga bamutaasa. Era ebintu ebikolebwa ebyobuwangwa okusamira takyabyagala. Batabanyi be n'abafamire bavuddeyo baagala omukolako effujjo era nga bamugobye n'awaka kyolw'okuba talina buyinza ku bintu byabaawe. So nvuddeyo ng'omwana okulwanira maama wange okulabika okuba nti afuna obwenkanya. Waliwo omutuuze akubidde Collins Kafeero alondoola ebintu by'abafo ono nga yagenze ku poliisi era bagenze okutuuka nga bawagira eky'okuzimba essabo bagenda Maaso n'okulizimba. Kafeero n'abasirikale babadde bakyayogera n'abantu n'omukadde ne bamuleetera ku bodaboda ng'amaziga gamuyitamu. Abaana bange ono nze muzaala olina mukuza bukuza ali ludda wa. Akikkaatiriza nti tayinza kukkiriza ssabo mu makaage wabula abaana abalyagala balizimbe waabwe gye baagabana. Ono taata we yamuwa oli naye kati ali mu bano naye kati ye lwaki tebabitwala waabwe balina amaka gaabwe. Fera lagidde omukadde atula makaage era n'ayimiriza eby'okuzimba essabo. Tutegeeza maama yabadde alina otubuulira alyagala oba talyagala maama agamba talyetaaga kubanga olwedde yinnannyini ki yinnannyini maka kakati maama okuva ne leero wano yinnannyiniwo neyanziza taata neyanziza twagala emirembe gibeere wano makaage. Abatabani ababadde bamugobye poliisi ebakutte n'egenda nabo bagulweko emisango. Tugenda kubavunaana omusango ogusooka ogw'okutulugunya nnyaabwe, ogw'okubiri baweza emyaka 18 ate nga muntu yafuna ebintu ne bafuna na bingi ne babitwala. Waliwo omusango gw'obutabanguko. Sawulo w'okulira yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.